ziringa mixers. Ii, yakute na wakati zile na demolese, ni kasta na uli denga mpunyo mwenge ni nga normal. This is not right. Watch it out. Okay. Ni mwegana yenga, all in all, baka ndio kwa sezo busungu bundi some people on social media bana bagamba Uganda wafada yize abana baga buli omuna chikwata ruwe buli omwe na kuchikwata ruwe na ngabo manyesi buli omwe na wajira mu era to subira bantu kubanga bagenda ku search mu reaction yo muntu oyo yimene yachikoze because what taking the step okola action umana okola action gwe walagenga kirubirirwa ki mukulaba bolaba face expression ye ekigendo acho yo muntu yabadde kuba nagezaako mukolako bisaaki ngambe muntu kyona yagezaako okola ekintu ekiti abantu abamumanyi ne bangamba nti ze hooligan in that place ye bamumanyi ng'omuvubuka mbu ye teeruma ntamakamenyowa okwo yekifo kyekyo batandika bwera be batandika wembera nibanga nti alina nejakola eyo olumu olufula ye musajja mukozi wa fujjo era bamumanyi so kati omuntu yenna asobola omukozesa kiluseba yadde atumiddwa alina okubanga adde atumiddwa abantu nga n'intention eyinza okuba tiyabadde yanze ng'obuusi kyabadde ki its about mirimu ng'oli ayagala kulwanyisa kifo kikubadde balina ekifo kyebaggulawo maybe zadde entalo za bifo it might even not be nga kyadde ku nenga oli ayagala kwonoona amawulire baleme kwogera ku event eyo like babeeko ekirala kyebayogerako oba si kyekyo nga yabadde yaddazekunzeokyegera nga yadde azze kunze kubaako byakola ki byannyonoonera kuba nadde nyina nkoze successful to ennungi ngaoluseera ayagala kunyigawo mawulire nga ddali maki kugamba I can't send you na chema. Ne nageza kokola research nanga anti manya wako kitundu ye mu kusajja bwacho. Wamaze no mufuna yenga ye. Wakoze research wamufunye. Kubata lawo bawo sabo balinga abakiri ya audience. Ba mulumbi. Ne mbagamba mmuleke. Ba mufunye ne mbagamba mmuleke. Microphone ya mukuti. Ya mukuti. Aliya atya mumbera ati. Embera jali mali atya. For sure, man, you are demanding. I tell you, for two years, Musa, Jirabe Duke. Are you okay? Okay. Are you okay? Nenga, nanga sadi akitinza the wrong jingo. Mungu wanti. Nga bumanyi mtu wabanyi za wa mumbera. Chuko lera. Abasinga wade bagamba, Musuza achali moru wa street. Street tenza kumpa. Mkubanga natuba nyo. Oshigi. That's my route. That's where I come from. You know? What? Nse nakulira mumbera kwa kankuli the blood. Ngo malo gule mmele. Enjali nzo kuruma. Echingu chisimu kukule chizibu ku street ya kufuna yemele. Ngo malo kuno unyasende unajwa uzijeno ujigula. Olina kusanga na gamba. Mmele. Orumu no uruana nyo tuwabiranga unoyamba lisate mwoku maro mwaka. Olunaku lwevuddemu n'oyiya n'obutoba n'otoba n'ogulayo akasishaati kubaki olina gye nagajjamu esaati kati ng'olinakwerwanako so nyina mukasere ku defense ng'omuntu nyinza okulya kitingo but you have to know where I come from sometimes wakalagako olumu ne bakkiriza nenga bambi sikikolwa kirungi era mu nsonyi nenga I don't provoke people. Stop chiji wa tekinze, show waji, wa maliriza no gana. Chana jimaze bulu njimu, abantu boliba, abantu, bamu yoke de, nemba gamba ba nemba mwale. Abantu be njini, you came back on the stage. Abantu be njini, no onzi sabu deo, ni abantu ba hili ya kitinze, ni bamu goba, nemba gaba nemba. Please, it's okay, I'm sorry. Lwacha avuka bakuchokoza nyo ku stage, no wembali yali ayagala kuwata mu nsawo. Lwa kubandi kati nze ndize they take advantage oli akulaba engeri gye weeyisaamu nalowooza oli mmuje okiramu kugamba my character it makes people take advantage of it because nze ndize ndabye I've seen a lot let's talk about kino ekintu tekibadde ku gwe weka
vinka chambera ke South Sudan mwaji ne chijan chimubera ko waneno mu Uganda na ochikubeddeko che chandikoledwa waliwo yangambe mbwa wanenya ba promoter stages muzisembeza nnyo mu bantu nze ndoza kati abantu batandiko bateka ko mu ka distance kuba tubasembeza nnyo ngo yagalo mubonge ate babangala mubuze ko wali abali na love nga mbutufu wetaga nawo muweko ka extremely much iyi mulimo mtu gola banga asana kahaga ulilenga mbutufu ye ne ate mulimo ate bajja bachamu bibagenda okwono ne ebintu byaffe nena mwa bayimbi musembeza nya abantu lusi bateka u distance ate ne mukikola ne mugamba musembere wano omuntu akwagala muganda wangu munseno fita mbizi ubingi nena yo mkama bakuwanga yo omuntu akwagala mwagale gutamwagala obawe lideko olukuta kuboya abawu bantu bati ne baga abakochezo ba acid oli bulungi kwe muganda wangu kuba ekintu kya decheru nze nze kintu ekyanti isiza ye muntu okufuna guts ezijja okuyira omuntu ebintu ku stage we are not safe omuntu asokuyira era kati ndi mweraliikirivu nayingiddemu akafiya ne bantu bano tebetaga kwewa ne ate mbaagala kati simanyi but you have big men as bouncers bobera ku stage lwaki bantu batugambye lwaki toba distancing at least abantu batakusemberera nsisagala nnyo okusenda abantu mpozi nga kinatandika butandisi nesagala nnyo ku abantu bano mbaagala kati simanyi omukwano gwe gugenda okunzisa kino ekikubeddeko ekyakubeddeko last time ku share tekinakyo kyakuyigiriza nti oyina system gyogenda otandika era munange ekibaawo ebeerawo ekakko mukama abaakugamba nti anything can happen. Yes. Kuba nalabi acid, nalabi action. Kuba omusajja oyo yadda aiminga face. Era olwakuba stage mpanvu kati yabadde wala. Niwe omulabe ng'akunukkiriza n'okunukkiriza, akunukkiriza ogwasooka n'ayiwa neega, n'akunukkiriza ogwokubiri. Naye nga nze ndi wala. Naye nga singa nadde wano, wali yadde iyo atagitinza kuyiwa mu face. Okay. Nga tumaliriza festival ogitambuza. Mpaka tunatuuka eri mu November. November kitya kituuse watusigaza byalo ki nga tufinalizing ano oba tugambe nti kyakutisiza okweyongerayo ne tour wawedde n'owumuza mu tour already tried to break it tusobola bannaye kubeera ng'oli back to back okoowa bakati zeine wedde twatandika lwakusatu netukuba okuba ku lwokusatu paka ku sande ate nga waliwo distance oba okiraba so basically twabadde ready to break in tukuba ne to break in kubate nyina n'okujja wano oku negotiating na mwa media how are we going to work together nyina okulaba aba sponsors nyina okulaba aba service provider abana tunde mmere abo emyere so abachi abagenda okujja nyina okwa break nyina okwe wa mu break to sub management yange nange tusobola okubeera nga tuli mu ki negotiations n'abantu tugenda okukola nabo tusobola kubeera back to back it doesn't work. Okay, ugamba obusemba eri ku TV zenyu. No, ugamba bwangu obusemba bambi. Kyenjagala ugamba abantu bafu. You are safe. Nze abantu bafu kyenjagala ugamba. Nze ndi okay, siri musajja wa buvuyo. Nabo bamanyi be bankuziza. Gyenvudde nabo ne wentuse bamanyi. Nze, omuntu yekka nkyokoza. Yayinza okundaba. The other side of me. Nenze omuntu yenna bw'abanga tamprovoke. Nze, we are going to be good. And I be provoked so many times by them. And I don't react. Nature ekyomwenge kyampisiza bwe. N'abantu bangi abanvuma mu media era nembaleka naye ekintu kya kiri incident mwagira bwe omuntu yali ayise walina okukomera kwegamba siri muntu weebyo waliwo omuntu eyagambye by the way tewandiyakitinza olw'omwenge kuba byebimu ebifo by'oyimbiramu anti byebifo byenyimbiramu naye ate kwa mwaka fana olw'okuba bye tuyimbiramu nga nange ngukutte nguyiridde omuntu anti mwetuyimbira soko tubulieko kutuwa zoina wabweru wa Uganda tukyalina dates nyingi neetaganga ndabye kapapula naye tetusobola kutuuka buli wantu olw'obudde naye eky'omukisa omulungi nti omwaka ogujja eno festival we are celebrating Uganda new yes. We are celebrating the friendship between Eddy Kenzo and the fans to celebrating olugendo gyenvudde nze abawagizi bange bamanyi mpise mubuwonvu nabo mpise mu magwa okutuuka wano so we are uniting all of us buli anyumirwa Kenzo we are uniting to celebrate that's why ekyovola tuliwo kuvira ddala oli anaatuuka ku Friday ajasulawo Saturday kitandike ku makya mpaka ate Sunday ku makya
Tuliwawo kulaba nga we are celebrating. Tugenda kuba n'abayimbi b'Eganda okuva ku ono mpaka ku oli. Tugenda kuleeta abantu okuva. Buli mukwano gwange agenda kujja gwe ky'oba omanya. Abayimbi n'abatali. So basically kyenyinza okugamba nti tugenda kutambula bulungi. Bino byabaddewo saagala bitiisemu bantu nti tugenda kutambula bulungi. Nabe ekikolwa kya munnaffe kyeyakoze baakirabye. BET winner ssebo, tetusobola kuvuga nga tweyogedde ku BET ezabaddewo. Abantu baziwinize. Mu Uganda gweke yagiretako ssebo. Owulira otya? Mpulira bulungi kubanga tugirina mu ggwanga lyaffe. Naye ate mpulira ku bintu tuliddewo gizi. Nze nali manyi titugenda kucyanguya. Not only me. Me, nze ndabanga it doesn't need to be me. Yes. It has to be me and other people. But today inzo kubanga chance ebao. Not because nti bayimba bulungi. But I think it's not the time yet. Nenga, zawedde, bazifunye, mbakulisa. Njagala bana Uganda bazifune. Abantu nera babanja gwe okubiri. Bagamba gwaina ati asobola ogyireta. Enja kunsobola, nsobola okuddayo n'ekyandi nyambi nnyo nga mulala yansoose. Bwe nnaba nga ate nze nzizeeyo. Siri omu. But some Facebook na Facebook in-laws, they are against you. Kuba church causing okubanga they can't support omuntu waabwe wano. Nosanga the posting atugenda wagira muko wa munsemo omuntu ona bayagala nyo red ore agala nyo green ne agala nyo black unaga mazate njagala nyo purple na so mwene nsibwe tuti abantu bensibwe tuti to subira nti buli muntu agenda kuwagira Eddy Kenzo no ate era tampagira nze simwina ako kubanga bwiba buli muntu abana choice I don't mind. Kali sema, tuko yanzi.